UPC yetonze abasubuzi mukatarike wandege yabarajanya nachinku mukuduka embiro atemeza mabega wa mitayimbwa songa ne muze bikonde betegekera zidako ziri musavu ezakaita kosawo musavu ezemisana nateka deka mauli ya mulimi oluganda aga kusomera nze alinaitwe Karl wamune munange chamba de Stevenie Echivina echa Uganda People's Congress oba kiyite UPC na techivuddeyo nekisaba ekisonyiwo eri Buganda saako ne Uganda okutwaliza awamu nga bejjusa ebikolobero bye bakola ebyaviirako n'okuwanganguka kwa Edward Mutesa Ssekabaka mu mwaka gwa 1996. Sasa wafe katwe alipote. Nga sinzira mu lukungaana lw'abannamawulire omwogezi wa UPC Okello Luchima yennyamidde olw'ettemu erikudde jembe mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. Agamba nti bannayuganda tebaganyuddwa mu musayi gwe baayiwa okuleeta gavumenti eno mu buyinza. I often refer to the Luero War. We paid a steep price for that. Uganda paid a steep price. But if you look at what the NRM has had to bring or what it claims it has brought today, it doesn't tell you. The debit side is far, the debit side far outweighs. Okello alazo obwetaavu. Obwokuzzaawo enkolagana wakati wa Buganda ne UPC eyagwawo mu 1996 eyaviirako n'okuwanganguka kwa Sir Edward Mutesa yetondedde bannayuganda ne Buganda olw'ebikolobero gavumenti ya UPC bye yakola ng'ekyali mu buyinza. As a country, something for the future that we can build and that everybody can have a good sense of belonging to and that we can then. Akatirizo wetavu, obwa UPC okuzawe nkolagana ne Mengo, eyali ya chankala na mulukumirena nkaga mukaga. Era yetonde de Buganda, olwe butabanguko obwa balukawo n'okwanganguka kwa Sir Edward Mutesa. Kromka TV ndi Chiraga Steven ku Uganda House. Tweyanziza nnyo nyini dala. Mawulire gaffe amalala abasawo b'ebyobulamu batulambululidde emigaso enjolo ejiri mu kukola dduyiro anti bulijjo asiiko obulamu tasa mukono omusasi waffe alina ebikira ku ebyo dduyiro oba kiyite exercises mu lulimi olunyaanyimbe wa mugaso nnyo eri obulamu bw'omuntu nga muno mwe muli okudduka okusitula obuzito n'ebirala bingi Mugaso gwa kuba tukola bino eby'omwana kumanisa eddiiro okubanga tufunyeemu emikwano mingi tujja ne tutraini atandika okugoba endwadde ez'otandika okufa ne fitness okuva eri bino eby'omwana migaso mingi era okwegamba naye wenyini n'obeera ozze nga otwegaseeko osobola okubifunamu omusawo olukwago Julius omukugumbya dduyiro okuva mu ddwaliro lya Clinics Medical Center erisangibwa Ensambya avuddeyo n'atulambulira ebirungi ntoko ebiri mu kukola dduyiro kola exercise kiyamba nnyo omubiri gwaffe gubeera nga gutambulira ku mirembe nga gubeera muzungu kye bayita fitness gubeera fit nekiyamba gubeera nga tulwanyisa endwadde ezimu nga obulwadde bwa sukaali bwofuna ng'omubiri ogeze ekisukkiridde abasawo abakugu batulagira era okukola exercises nga kino kituyamba okuwona endwadde ezitali zimu ng'entunnunsi pressure Kulikayo nnyo omusasi waffe Muganda agamba nti amagezi muliro ogukugwako kima wa munno na bwe kityo tusaba bannayuganda tutwale amagezi g'abasawo bano tusobole okuganyulwamu ate nga tweyongeddeyo gavumenti yo efuuse ensaali mu kuzima mu ntobazi kino ne kiwa abantu embavu ssaako n'essuubi nabo okweyongera okuzima mu ntobazi zino Alipoteyo tujina. Senga muntobazi si kirungi eri abantu ba bulijjo ne gavumenti newankubadde guli gutyo tekirobedde bazimbamu era nga kino kya bulabe ekireese enkyukakyuka y'embeera y'obudde amazzi obutakusengejerwa bulungi n'okwanjala mu bantu ekintu ekireeseewo amataba ssaako mu nkyukakyuka y'obutonde bw'ensi. Ffe nga bannema tugezezzaako nga batusobola bulijjo okuyiniriza abantu nga tubakubiriza bave mu ntobazi. Bwe twogeddeko n'omwami Nelson Mwanga ssentebe wa Namungona Zone B wa essengejero lya Kazambi agambye bw'ati. Nga ssentebe w'ekyalo kino. Abantu bano bemuli mukulaba mu kitundu kino bamaze ebbanga era ebbanga lye bamaze mu kitundu kino bazimbyemu amaduuka bazimbyemu amalwaliro amasomero era
wenjogera abasinga bamaze mu myaka ngabi kuzenda bali ne takali tukuliddeko siwana wali watata wange yali ne tata wange yangamba yaji yasanga ojjajja wange kakati ya nange neewunyiza okulabanga essaawa zino bajja bagamba batugobaganya ate wano tuzalidde abaana n'abaana nabaati wamuka television geshodeli. Gavumenti esanye ebeko kyekola yekube mu tocha tusobole okutambuza Uganda obulungi. Chambadde. Nyabo. Mu byobusubuzi guli ekiryo inawo. Eguli eri enina mu byobusubuzi abasubuzi mu katareke wandege yabaka abatwanga ntulege olw'emisolo egyabaminikibwako abakulembeze abatwala akatale kano. Omusasi waffe alina ebikira ku ebyo. Kola ya kalina eyakolebwa yandibadde nnungi naye kyankusa mubi nti kalinga akeera. Enkola eno yeremesa abaguzi nga bekkaanya okulinnya amadaala okusobola okutuuka waggulu ku basuubuzi abalala abaliyo. Kasitoma agenda okutuuka eno waggulu nga tabitegeera tamanyi nti katale bakazimba kalungi. Engeri gye kakolebwamu kwegamba abamu tebamanyi nti waliwo n'akatale balowooza nti kizimbe kirala. Abasinze okuba mu katu kwe kuli abatunda ebibala, abatunda engoye, aba stationary n'okutunda ebikozesebwa eby'enjawulo. Amaduuka mangi gaggaddwa olw'emisolo egy'emitwalo ena ssaako n'emitwalo emirala ena egya landlord ng'awamu gy'emitwalo 8 ng'ate oluusi bwe batunda ebintu ssente ezo tezivaayo. Tuyinza okufunamu renti naye tosobola kufuna kozizo oluusi ne renti n'aganira ddala. Newankubadde ekitongole ekitwala ekibuga Kampala ekya Kampala Capital City Authority wamu ne gavumenti bagezezzaako okuzimba obutale okusobola okujja abasuubuzi ku nguudo obateeka mu butale buno gy'abeera baddukanyiza emirimu gyabwe naye ate abasuubuzi bangi bakyeremye okweyuma mu butale buno. Ramuka TV kulikayo ennyo omusasi waffe Chambadde. Nyabo. Gwe olowooza KCCA yandikoze etya abantu okwettanira obutale bweze ezimba? Mundabe yange ensubira KCCA yandizimbye obutale obusaamusaamu sizirizi kalina gali kwoleka oluusi ziremerera n'abasuubuzi ababaguza ebitereke byabwe okulinnya. Nze ndowooza yange eri nti KCCA yandisanye n'ettikula egy'emisolo emikakali gy'ebeera ebinise abasuubuzi abasuubuzi bajja kuyingira obutale obwo naddala akakawandege ya akapya ke yakazimba. Nawe ali osobola okutwegattako ku Facebook yaffe obanga osobola okuweereza obubaka bwo ku 8009 ne tusobola okubukusomera nga tukomekereza amawulire gaffe. Mu katundu kaffe obulamu bwo obuyimirizaawo otya tukuleetedde musajja mukulu Nsubuga Umalo omukinjaji okuva mu City Abattoir Traders Development Association katida wano mu kibuga Kampala. Omusasi waffe katuwe ebikira ku ebyo. Mwami Umalo agamba newankubadde akolera Kampala asula mu kabuga ke Mukono obunyanja bukabira mpaka taba jasimukira n'asotta akagaali ke ssaawa zigenda okuwera omwenda amatumbi budde nga yatuuse edda ku mulimu kujja tuje ssaawa olusi 8 ez'ekiro tandika okubaaga ente sobola okutuuka mu budde makucya n'amu ku nkola y'emirimu ente zisalibwa okuva ssaawa 8 ez'ekiro okutuuka ssaawa 10 ez'okumakya. Omulimu gwe guno agwenyumirizaamu nnyo kubanga gusobadde okumubeezaawo ye ab'omu maka ge ssaako n'ab'enganda z'endala asobodde n'okweyerako abaana be abataano baalina. Omulimu guno tukufunyemu ebirungi bingi okusinziira kubanga yegumazeemu naye ng'ekikulu ekikulembera byonna neeyisa na bwesigwa. Abaasoma n'abataasoma akolokola omulimu nga mulimu ebirungi bingi nga mwami Umalo bakugambye asobodde okuzimbamu ennyumba n'okweyerako abaana be ng'ayita mulimu ogw'okutema ennyama. Nga tutambuza obulamu bwaffe obwa bulijjo tusaanye tujjukire ebintu ebyakolebwa edda tusobole okufunamu eky'okuyiga. Na bwe kityo mu katundu kaffe bwe gwalisibwe guli tukuleetedde olwaliriro. Okulya bwe gumu ku mikolo egyagatanga abantu mu Buganda ne Uganda yonna okutwalira wamu era nga wanengero nnyingi ezaagerebwanga Abaganda nga zeekuusiza ddala ku kulya. Muno nno mulimu olugendo enjala terudda ate alukutambulire ntana kusibira ya menvu adingana amawulu yagajjamu omukutu n'endala nnyingi. Kuno bayongerangako ebisoko bye bakokozanga omuli okukozesa amazina g'ekirevu okuwunya ku gwaddyo wamu n'okukuba mu bibbo. Naye abaffe okulya obulya emmere kwagattanga kutya abantu. Abedda baatuulanga mu ddiiro ery'emmanju mu nnaku
eza bulijjo. Songa ate mu nnaku enkulu omwabanga zi sabbiiti, amazuukira, olusooka omwaka, ssekukkulu n'ennaku endala enkulu mu mwaka baatuulanga mu ddiiro ery'emiryango. Okwawukanako n'ensangi zino, abedda baatuulanga ku lujjuliro bwe baayalanga akawempe, olwo nno ne balyoka batuula okukeetooloola. Baatuulanga okusinziira ku myaka gyabwe era nga wano omwana omulenzi omuto yaliraananga kitaabwe eyatuulanga ku kameeza, so nga ate omwana omuwala omuto yaliraananga nnyina. Baakola ekikolwa ekimanyiddwanga okusoosootola emmere nga kino nno kyakolebwanga maama. Ebibezo ebibiri ebyasookanga tebyaweebwanga muntu mulala yenna newankubadde oluvannyuma byaweebwa omwana eyabanga anywedde mu bannaakendo mu kukola emirimu ssaako n'okweyisa obulungi olunaku olwo. Ekibya eno yali ssuwaani ennyuvu eri nnyinimu mu nva ez'eddigobe wamu n'ensanyusa. Olwo nno abato baaliranga mu ssuwaani zaabwe era nga ano baaweebwanga mu ssuku enva we zaabanga ez'ennyama oba ebyennyanja. Kino nno kyakolebwa okusobola okuumira omutima gwabwe ku mmere okusinga okuguteeka ku nva. Okulya we kwaggwanga olwo nno omwana omuwala omukulu kyamukakatikangako okutegula ebintu, olwo emmere yabanga esigaddewo n'etwalibwa enkoto basobole okugyeyongeza ekyemisana oba ekyeggulo. Ogutuukidde olunaku olwaleero nako okulya kwakyukira ddala okuva ku nfumba anti abaali bafumbira ku kyoto kati bafumbira ku gaasi wamu na kuuka, abaali baliira ku lujjuliro kati baliira ku mmeeza nga n'ebigere bawanise. Kituufu bwe gwali si bwe guli anti ebirwa byerabirwa amalusu gafuuka enjeregeze nga n'ebiddawo tebyenkanankana eka jjumbe teriimala nnyumba. Kwawo Mukati TV ndi Kyambadde Steven bwe gwali si bwe guli. Kulikayo nnyo omusasi waffe negulire eryo ate nga tugenzeeko Mugebo Nayira, ye omulamuzi wa kkooti enkulu mu ggwanga ery'amaserengeta ga Africa oba liyite South Africa, akawangamudde bw'asindise omuddusi w'embiro Oscar Pretorius mu nkomyo olw'omusango gwe yazza. Omusasi waffe alipoota eyo ajiina. Bw'abadde ensala ye omulamuzi wa kkooti enkulu mu South Africa omukyala Thokozile Masipa asindise Oscar Pistorius mu nkomyo, yeebakeyo ebbanga lya myaka 5 oluvannyuma lw'obujulizi obuleeteddwa ssababu wa gavumenti nga bulumika Pistorius okutta muganzi we Steenkamp ku lunaku lw'abaagalana n'omwaka oguwedde mu butanwa. Steenkamp yali aweza egy'obukulu 29 era nga yali akuguse mu by'amateeka ssaako n'okuyitimuka mu kuweereza ku TV. Ono Pistorius yamulumisa ekivu bwe yali mu kiyigo oluvannyuma lw'okwekengera nti baali balumbiddwa abazigu mu maka gaabwe gye baali basula, so nga muganzi w'ono ye yali yeesibiddeyo mu kiyigo. Kinajjukirwa nti Pistorius yazaalibwa mu mwaka gwa 1986 era nga aweza egy'obukulu 27. Ono ye muddusi omulema addukira ku buyungo eyasookera ddala okwetaba mu misinde gy'abatalina bulemu ku mibiri gyabwe mu mwaka gwa 2012 era n'awangula emidaali egy'enjawulo. Crown Card TV, nze Nasali Magred. Tweyanziza nnyo nnyini ddala munaffe. Ate mawulire gaffe ag'ebyemizannyo, enkambi z'ebikonde mu ggwanga zitandise kaweefube ow'okutendekebwa okusobola okwetaba mu mpaka eza kadeti Boxing Championship wamu ne East African Inter Club Boxing ezinayindira mu kibangirizi ky'abannamakolero e Lugogo. Omusasi waffe katwe ebikira ku bino. Gabobiraba era nga nyinza omwezi ogujja abazaagala mu kirabu endala ezesowoddeyo mulimu eya Lukanga Boxing Club ng'eno nayo etaddewo okuvuganya okw'amaanyi. Ebikonde gwe gumu ku mizannyo egikyasinze okuleeta Uganda emidaali. Tutunidde abakubi b'ebikonde nga Kasimu Ouma, John Mugabi the Beast ayibuka, wenga bonna baana bannayuganda. Singa okubi b'ebikonde babayambiddwa wane waffe ekitone weekiri. Kulwa Mukati TV ndi Lukago Simon. Tweyanziza nnyo alipoota eyo. Awamu negulire eryo katufundikire amawulire gaffe wabula nga tetunnaba gafundikira katukuddiremu emitwe emikulu. UPC yeetonze. Abasuubuzi mu katale k'ewandege yabalaajanya. Nakinkumu kudduka embiro atemeza amabega wa mitayimbwa. Songa ne muze ebikonde beetegekera ziddako. Tweyongera okwebaza gwe akalidde obubuya obw'empombo buyugayuga n'otasagasagana n'olaba Umka Television amanyanze alinaitwe Karo wamu ne munange muzukulu wa Mbazira Kyambadde Steven.
Musive bulungi. Mwiraba.